amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako Samona. This is soda, the ultimate refreshment. Bawanyonda ba koti nga welekeddwa ko police enja ya leero bakasusa ebintu bya kampuni ya Shimu ku wabweru oluvannyuma lw'omubaka wa Pakistan mu Uganda Bone Katatumbo okuwangula omusango ogubadde mu kooti e Makindye n'eragira ddizibwa ebyobugagga bye byonna. Ebintu ebikasukiddwa wabweru bibadde bikozesebwa kampuni eno na n'ebipande bibadde biraga kampuni eno bitimbuluddwayo waggulu. Obukumi bwadde bw'amaanyi ku kkooti eno era nga bakira buli ayingira asooka kwazibwa. Omuyindi agambibwa okuba nti yatwala kampuni eno bino byonna ebibeereddewo tabaddewo era nga bakira abakozi be beegayirira nga basaba poliisi erindeko okufulumya ebintu wabula neegaana. Omuyimbi Angela Katatumba nga ye muwala wa ambasada Katatumba yeebazizza poliisi n'ekitongole ekiramuzi olw'okuggyayo amazima. This war has been going on since 2009. It's been long but it's been worth it. And honestly we're excited and we're so happy to know that justice has prevailed. I'm so proud of the courts of Uganda. Bone Katatumba abadde omusanyufu ennyo aze n'ebendera ya Uganda ssaako n'eya Pakistan bw'atyo n'alagirwa ziwanikibwe waggulu ku kizimbe ekimuddiziddwa. RPC wa Kampala James Ruhweza agambye nti bonga poliisi babaddewo okuwa obukuumi nti era byonna bigenze bulungi. Abakozi ba kkooti ne babanyoola okuba bawasa obukuumi nga bwe bateeka court order effect. Oluvannyuma abakozi ba Shimuku baleese emmotoka ne batikako ebintu byabwe. Joseph Setimba ne Joseph Innocent Senfuma be bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV.